Ojimini Zuula atulabiriza nga fenna tufulumye n'agenda n'akisinga Hajji wali we baadde basibidde Hajji mu mitayimbwa. Zuula akoze atya? Atulabiriza fenna nga tumaze okufuluma kkooti ekazi. Wabula zine nsonga za Hajji Ali wamu ne Hajjat Zuula byongedde okututabula omutwe akatambi mu maaso awo nga bonna bali babiri nga benywegera finally mukunja agitadde era ogenda kubanga ogirabirako. Wabula eno video gye tugenda okupulayinga olunaku lwa leero yegenda okusalawo zino empaka either ogenda falling a team Hajji oba timani timu Hajjat era n'abali Newton nabo tubataddemu gwe oli timu ki tugenda kubanga tubikubuuza awo mu comment section olunaku lwa leero naye nga leero nabaga ndamu aka video kanu made nsaba ukampeleka like mutima mulonji kawenga kaso tambula katukida wana bandi ya gede kumunye kweno information la timu Hajjati timu Hajji wa muna bali nyuto nga wengi ndo kwanga hambibanyo nyula amasa unaku ulalero amasa wedo kwanga hamula ba Hajjat Zuula nga ye omusangwe mamaze ugusa la webati ya sosi kure mila mkoti nga baga amba ya nje Hajjat Zuula wa chitava mkoti nilana imoto kaji ya jidemu ebadi ya muka denga bitano EV8 ndoza mwajira bie siya abuliyomu eda imipia mbade mjira ba enjola nga jisoma era ngebadde nyuchi ebadde new version ona ku olalero webali edi webamaze okugoba abantu mu court ndo zamalabe mukunja nga bamukuba awoloza lachi mukunja wadi bamukuba babade bamukuba nga ali ku recording a video basinga temwakoze chi temwasobode kwanga mochetegera naye nga bambi Hajjat yasobode kugenda mu court mu kadukulu era nabiranga ayogera nani nayogera ni Hajji kigambiwa kubanga nti benywegedde naye nga video kina kubanga ogira masa ugwe kinyo tubulire bitufu obaneda just mukunja aliko lachi alikuwa esudi ogenda kupanga obitu nyonyo naye nga maulide mulunjo musajja uyalabye Hajjat Zuula mukoti yatandikide omwetachi omweta bibi wawula wanange Uganda bisingenda kuteka ye byange ina kwango pengeka na ka video osukoka ulize omalo tubulde endoze inao mu comment section because it is very vital nzinganze wenjogera sawa zino sicha ina timu ndi timu nyuto soko ulize akatambi kano omalo tubulde endoze mu comment section tumalitwe yongere ne don asia chakoze full figure wanange mulirogoka wetuoge era Hajjat huyu ali mukogera na Hajji. Doza mura. Hajjat ali mukogera na Hajji. Uli wali kugundi wa kastudio. Where is it? Oyo mchera yasibya bao. Ojimini Zuula atulabiriza nga fenna tufulumye n'agenda n'akisinga Hajji wali we baadde basibidde Hajji mu mitayimbwa. Zuula akoze atya? Atulabiriza fenna nga tumaze okufuluma kkooti ekazi. N'asooba n'agenda n'akisinga Hajji ne guhajji ne gukkiriza gwe kusajja baaguloga tekukyalimu kategeera. Bannange bekisinze kubanga wammanda bye. Nga Zuula ayogera ne Hajji ku kadugundi badde bekisinga kigenzeyo ne kimukisinga bane ennaku ennumye bannange tetugenda kuswala olutalo tululwana naye gwe zino manyagi waaviirayo agenda kusula mumba nawulireko ne odi ezimu nga baganga balinga bali mukwano kakati mukwano kate nyumba biki ali gwe zino manya nze ku Hajji kwentegeredde nti edobutuufu bana abakazi asobola okufuuyira emmiri ndio bana akuliisa omuddagala n'otuuka nga tokyategeeza bannange bulolidde ki Hajji nga kyogera n'omusajja kyonna nga kyogera ne Zuula ne Mukama Katonda omuntu ayagala okutta ewa siina gaseka mugenze mu printings obusaati nga buliko free Hajji mutuuseeyo Hajji agamba bulingi Hajjat Mzabuza, mwabagamba nti bannaye Hajjati mulogo yaloga Hajji nga kuba wagizi ba Hajji ba supporta ba Hajji sechinku kuliko omukyala omusawo omuganda lwaki totuyamba n'ovumula Hajji n'omujjako eddogo ly'okubanga ayagala nnyo oyo omukyala mugenze muboyana bannaye free Hajji nga Hajji agamba bannaye bulingi Hajjati kano kalowoozo era kuliko n'ekibuuzo gwe omukazi gwe baali bakwatidde obugoye bwo ne babuwuzumya wabweru ne babukasuka ki ekikulowoozesa nti omusajja nga Hajji ayinza okutunulako ne woofuse ekiko omusajja kyayagala ky'ovaolaba n'abakazi abalala Hajji baalina ababiri
baka aba kufuna lavu ya Haji nti omukazi omu ya jesigaliza kubanga mukazi muyiya mukazi ayimiridde Haji gwakera ku machana ayimuka na mugamba Haji ati nina chidiru change chubako milioni 10 nazi kwata nazimuwa gwo obuzumya cholo twembo simanya Haji jangu nkufumbire toke ngatowanga ko wadomo sajja wadomo twalo banaye timo Hajjat paka kuulira bubi wekuba kuswala tugenda kuswala feka wekuba kwetonda tugenda swala fena buli kimuntu jachiita mu wabiri naye nga tuli ku timu Hajjat ebisigalidde mu abamanyi ebisigalidde tebitukwatako banaye nsereko yajja mweno gundi nali mmanyi banaye ndoza nsereka agenda kuvaye ne Haji mukomera naye ola baba mugambye mbu the court is adjourned naye mugamba mukomewo nga 13 nabeliye mu koti choke kisingo okwewunyisa n'okunakuwaza mu byonna mu bakazi abali ku koti abali okwekalakasa nga mumanyira Hajjat teri yasinga Hajjat bulungi nweba n'abagatta gatta mwenna katikamba bale wogatta fulu figa n'omutekako love mase n'omutekako akazi k'okukyalo n'omutekako zubeda byantalo wona wono bulungi ogongo ogasse ebyo ebikazi byonna teriyo bulungi butuuka Hajjat wadde kakota k'olwala bwe kati nga wolaba zino enjala zange tewali kyokka bakazi abalungi munnange omukazi talekaana teyeerega naawe jjukira ebiri okuleekaana mwenna temwasoma teri amanyi mateeka muli ayo just kubate muli na byakola mukera kuzunga Kampala yabafukira akabasa amafuta muvugaga na mafuta mmala kwewola bwewo zikusabiriza mafuta mbo muli ayo mbo mwagala kulwanirira Haji omukazi abasinze mwagala temwagala nawe munakunganya nsiyo nakiri ndi Haji ali munda kana temwaliyo omukazi ya manye chali wo wakati we ne ba nabanga bali ne nsonga zabwe ne munavayo ne mulekana kwenkana wa Zuula abasinza amanyi kati ndingeza ne ntunulira akazi ko kuchalo sike katagena na kadomola manju kati I'm going to go to the hospital.